mukwano nga nsanyusa okulaba. Kiki nga toli musanyufu? Buzibu ki? Amateeka mangi. Ng'olabye kati oyagala tukole tutya? Tambula tuveewo tugende ewalala. Ekyo kintu kyangu nnyo nze ndi ready okulabirira. Maama yampa akataka. Kyangu abadde sikimanyi. Tusobola ozimbamu akayumba tuzaala n'abaana kati tofaayo bambi owulidde. Mama nje wanjye jaberanga tukirwana tukola miki. Ate mmanyi. Abeereyo basajja be. Mu basajja be? Sitani maama. Ovaawa? Mbeeri wa mukwano gwange. Ovaawa? Wa mukwano gwange. Kale tulaanya okubuuza. Naye mwana wange, nze nali nenkananga ggwe nga ndi mu bufumbo, naye ggwe sikwagala kubeera nga wenkamweja emyaka gyo ng'oli mu bufumbo. Nkwagaliza kusoma, njagala osome mwana wange. Maama, golooza nti nze nyinza ofumbirwa nga nina emyaka ng'egigyo. Nkwagaliza kusoma. Excuse me. Baana bange, mujje mulabe ono muganda wammwe. Saagala mutwale empisa ng'ez'ono muganda wammwe. Njagala mbeere baana bawulize, naye kaakati wuuno omugambako takyandabawo, akola bye by'ayagala. Njagala mbe baana balungi musome, mukolenga emirimu. Oyo kati ayonoonese. Kajja wano nga tekajja ewange. Abawala bajooga kansooke nkigamba. Kajja ewange nze nfudde ewaka nsobanya njagala mbeere naawe. Nikugira nga kijjayo nze omuntu atalina nti ekitundu kya seminti bakyansuza otokole amaka mbeere nako. Nkugambye mumbeere nako. Nze sirina gye ngenda kateeka, leka kajje kazunge. Tunaddamu.